Yeah, lwali lumu ne nkyaza ko omukyalo omu bamuyita Hala. And we started trending. TikTok Kenya ne tujitwala Dubai ne njikwata. Nenkwata US, nkute Ghana, Nigeria, nenkwata ne Egypt. Katineda banga abantu bakyagadde nnyo. So we kept on doing it. Omusettinga nomugana ngenda kuogera bino nawe yogera before nga namuletanga netunyumya kati nayagala nnyo culture ya Uganda kati ngalaba bana Uganda simo bibe bantu abasinga okuvuma ku internet newe bakwagala baba kwagadde bayagala omukyalo oyo kubanze olunaku lwe namukyaza yalina aba followers omutwalo gumu kati yalina emitwalo 15 oba 13 bamwagala nnyo bambi nga bagenda ku video yo kati nali namuganze ndi prince e Uganda bambi nakikiriza because yagenda nga nasayo video nga mga prince akwagala nga zili comment nga lunana kati nasaba WhatsApp nambuza naye oli mulangira nga ii je tuliye rasuli balangira era nino olubiri baluyita nkwata. Kati langa buliwe tuba tujja ku live abana bakwata umbrella kati nebya namwe obacha na cheche agenda nechimuandikide ebigambo nga lunana oyo muyaye wene Kampala simanya ono serebu justi banaye nanyi gabambi namusindikira video nga ndi mukuguba nga bankube mpi nali account namublock bananga banamwe ne banjabya kati omukazi yagenda alagawa yatomera.